baliza kakos fax 256 mwe bali kubenanga mtu wa 10 kama bali kubenanga muviewinga namu abapi abaka subscribinga tu baliza eno ichano ya fabanange mwe bali kujja wanu wetu benanga tupa information nyinji enja wo abla una kwa leo tukena benanga tupa wanafsu titu sana songa za love songa za mitima songa Zaba ya babitegera era obaso bitegera fubo kulaba nti obitegera amanya kange nze Trace May okuvana kakos fax 256 Nange nze Rosemarina but someone simbi be higher level tour and travel agents wabulanga kusawa eno baina tulambule bagenda gena mu fo binji ebyenjawulo wobera ngo beta zibu yagala kumanya ebisinga ku fevi tubera tukuwadde osobola okubera ngo bakyera ku Facebook page ya West Nile higher level tour and travel agents okusapu yabwe okubera nga musobola okwogerezganya obulungi amangu mangu ne mubera nga muteesa ku byebbeeyi 0788751454 Sakona mwala atuamba zaba mteja oxcolation uji ya leso utenji ya leso designing owe nja ulo wawa slay queen wawa slay mama ne wawa slay janja nishimu achina mutugi ile ku social media zezo na eze nja ulo akosa oxcolation uji uwa nike nama yesi mwa 0752180170 yes tutwale no mlamu wango na kukorale omlamu wango na kukorale romu love zone batuwa ya gala nyo story ya fair last time A story of LSM yetwogerako abantu bajagala abantu yabasanyusa kwegamba kirabika bambi be wale ogerako byali bituwe babikolera nanga nanga nina experience ne just kunonyereza just kunonyereza no making a sure tchoyogerako okola ki okitegera buti no can you get married to a man woman nti he's already married no sorola Nafumbira msaji ango chimanyi mwako. Chisinzi la kwanye mungeri chi akuchinyonyo data akutegeze zata nti munange ni nayo mulala. Nero akuwa of some ways or the other. Nine chivulamu mwoni. Kati nchizude mugwe. Hey. Hey binji nsonga nyiji nyo rachi haba asobola. No, what I know, some guys, obaba saji haba mbwabera akwana. Bwaba kuyambe na kugamba, no bwabera akwana. Akugamba ze munango manyi sina ayo mubezi ndi wano ndi bwomu bade njagala tuchikwasa gaje tugene muziri ensonga jigi mujingi ni abikunyonyoro maya basajja abantu balimba batandika they sweet talk if they are starting so I don't expect a man wabamena nga asobola kujana gama mbuya already ayina yo mchala eye namba yentono Kati nze sisubira yo msajja gena kujanga meti nino mchala Nena oba tuyagala muntu kukula ngo yagala omuntu akwagala ebya maddala. Si bya ddala but ebya maddala. Oyina okwogera nti munnange nina omwana ono ne mugundi, nina omukyalo ono ne gundi. Mpe ensonga lwaki wayawukana ne namba emu, mpe ensonga lwaki oshayina namba emu, ate mpe ensonga lwaki okyanta wana nga toyinayo namba emu. Nze kye mmanyi omusajja agenda okugamba nti alina namba emu, trust me tagenda okugamba nti Ajja gamba munnange olaba oyo ndi naye n'ekyantama munnange okiraba ndi nakyo n'engumya lwakuba bantu nekati gwe mukwano gubasinza ka olaba bw'amala okugamba ekyo kyeri nakyo omwaka akwanye omwaka mulamba akutwadde mu nyumba akutadde bwali ate okkiriza bakitwalanga kamanyiro kyekisinga ekyo kyendi okwogerako ti nze sisobola kukola kifumbira musajja mufumbo agenda kukugamba ekyo ekikazi kyali nakyo nga bw'atakyagala naye mumala omwaka mulamba tamuleka agenda nasulayo omugamba ddyo tukese ano kyeso nywano kyekyo kyennyini jamugamba nenga tyoli Mwagala ba mwagala kala tugambo bana wabai na kwa tani ko jene kasasira bubuna ina kwa nyeyo ka country kai otani ko tyanzende kato byogala byogala kwa nange kyo kuno chuli decho nenga anze nganze sisobola kola chi kufumbira msaje kale nga omanyi ti batuli bana atagamba era bo omanya you sit and talk about it then I don't expect him to tell me mbu you know you see the reason why I married you Munnange olaba oli omukyala kino era mba manyi togenda muleka kuba obunnimba kuba ewampa siza bw'oŋŋamba mbu wali omukoyi kubanga lye tuba tugambe nzudde nti like you have another woman n'ekizuula bw'oŋŋamba mbu wali omukoyi eyo period gye tumaze nga tuli fenna ki ekibadde kikulinza omuleka ekibadde kikusiga omuleka bizibu oyosanga nga no first catch gogo manyi okukyawa first catch kyekitegeeza Abantu no bekoyera ddala ate nzo muleka bato obye go sanza waliwe motoka waliwe nyumba kwaliwe bichi bato oligwe bato byenaye kati gwe just anonya musanyusa mu munaza ko nako kubanga chigeri ate omanya abasiri abadi fani aba mukazi otamukiza kwa mala kuzibikini kati gwe ngamna ngale ezo bayakulaira ku Facebook ngawe sanza bikini zichi
kati nasanga omwana nga ye bya oba n'ekirala babeera nga ayina alaba you're different from the wife nasalawo agezeko naye bambi mukwano tebikola ezo ensonga ngaezo temujja tumanyira okujjako abasiraamu nti be ddiini eyaabwe okugamba wasabana bw'oba oyina obusa ate ye omusiraamu kikukakatako okugamba namba emu tinafunye na bbiri nogamba namba bbiri nomugamba nafunye namba ssatu gwotyo kikukakatako okubina ebyokuyenda mbisimanyamu ate ngenda mugamba oli mulekawa nti kati gwegwe njagala omusiraamu oba musiraamu kikukakata anti ba abasiraamu eddiini ekirambika so bw'abeera agenda wa mukyala muto namba bbiri amanya leero sirwe namba ssatu n'amanya nti leero sirwange ne namba oli mukyala mukulu n'amanya nti leero sirwange naye mukyala like girlfriend what I have to tell you or what I want to tell you guy ne waba kukwanye trust me omuntu gwe yasooka like gw'osanzeewo biba byanjawulo mufumbirwe naye omuntu gw'osanzeewo like mukyala mukulu bino abamu batera ogamba mbu you know oyamu wamutwala mu mikolo nga nyimbe zino kwanjula ffe tugenda ku parties biki bikiki gwe akumanya oli wa kilab olira gwe gwatwala mu club he does not respect you naye omuntu gwasa otwala mu ffe ebyobuvunanyizibwa ye muntu gwabeera akola ki awa ekitiibwa kati gwe ddaawo ogambe sima biki biki gw'oli mukyala wa mungi mukwano gw'oli mukyala wa biduula bwomulekanira gwenobeera newe wana simanya nga njagala biki biki oli gwomanyira yamanya bwanaaba yamanya bwasula yamanya nekyali yakumaca ebigoyo byojja ogwiragana hanga biki biki tomanyi yakunyisa kiayinza obano nga nakalabo kakoleredde oli omuto yeyakalo akawooye yakakulo gamba ebintu bino byo bibuzaabuza naye nga wa toli musiraamu ensonga zino ndiwandiza ensonyiwo ez'okugendako nonogenda nolibeera n'omukyala woogu ekyo kisoboka naye balina reason ze batuweza ekisirumbu abakazi bangi ku basajja nekitegeeza ki mbunombumbu kati babeera balina ayina owasaayo nga babiri ayina owasaayo nga ani woba osobola tekigaana woba osobola tekinuma kulekana simanya mbutumbiza saawu gitumbi ndeyewe oza tumbiza sawudi obona abandi oli balis odye owa eri yalidde kinyeebwa owa eri yalidde mukene owa eri yalidde ki balance the pot ate nekirala abawala if you're dating a married man ng'ayina omwana it's also a different case cause omusajja ng'ayina omwana mu mukazi tebasobola kwawukana jukira olwedde balina ekibagazeramamwana balina ekibagatta asobola nokuja najja mumaka gamwe namugamba ndese mwana sawa yona abasobola omuweta naye wabeera nga they separated oyo omwana era kati sawa yona mube sisinkanyako eriwala naye nga bannange naabakazi abafuba omwekomeko sikwekomako mwefubeeko mwenyirize enaku zino abantu tebakyagwa mabeere nga bazadde banibulako omulabako ababulaka alavu yemunyiriza aye babulaka abagamba mukole muwasa omuvubuka obuto kati laavu babulaka ye akugamba nti laavu yekola ki yemunyiriza bambi abakyala abafumbo bw'oba okola sibakabiri akalungi akagoye bwokalaba nekakunyumiranwembasikola newembasikola wansanga nyumirira wansanga nesala obuntu bwange sikunteekawoka nti sagala mukazi ayambala mpale gwansanga nzaba n'okunkwana oyinza noba wankwaniramu kyo kikyo obukyangulirayo kapale mwaka mulamba oh my goodness abasajja ndinekaddiwa noŋŋamba teekako ekikofiira ndiwaka bwe tufuna abagenyi gwaswala tekabasangawo ekikazi bagambe oh my god banengawo omukazi wo tava ku mpagala n'ekirala abasajja mulekerawo omuze gw'okuba ngaokwanya omwana wabali onkwanye osanze enyambala kyenyambala osanze endya byenjagala osanze ensiba kyenjagala like I have my time me time I enjoy my life notandika okumpa limit munange kino tokyambala munange kino todamu kirya mukwano if you can't love me the way I am ndeka totawana kunjusiza skejo yange nga weyina tambula kitegeera mulekera okwononera abaana babandi obudde omanyi bano abasajja bw'aba akwagadde namanya nti tracing sa ajja tandika nayo okufuna ki
omusabi bwamala okukwata bwati nti akadde mu kitimba aneko okusamu kiri ekibeera kyakyo zonalamu kyobwenzi obukujjudde naye musajja mulangira kati nga weyogedde ekyo nti omuntu akuleke okole kyoyagala njagala tulete ne topic endala eyakuba nti fenna tukola lwaki wetudde ewaka tusobola kunkwatirako noyoza ku bintu nze neefumba noyoza ku ngoye ne ndabirira abaana because wonaabindekera nze kolokwa gwe oli musajja onakomawo n'otegeddeko abasajja balina mentality emu kale fine wena mukomawo mukoye omusajja ajja kugamba nkoye nkola bichi ndi musajja I don't have to do housework housework is for ladies so kati tojja musanga ngaagwa mu bintu tojja musanga ngaagwa musiki kitegeera kati ekyo mujja kyasigaliza nga abakyala eyo mentality yali eri mu ATS nti abasajja abafitiyeatyes yeeyo nti omukyala abeeranga waka kulabirira abaana kufumba kuteekako eyo byali byadda but today's world nina okuba nti nkola nawe ng'okola abaana be basobya tokitunuuliza on my side nti ensobi kisirwadde lwa maama kisira amagezi lwa maama ng'okola ki baana nge nkola omwana omuli apimaganya nyina omulungi ate munnange kyanja wula oba kiki oba mu abasajja mulina mugaso ki mu bulamu bw'abaana mu famire gwe n'olowooza nti okeera ku makya n'ogenda mu office nodda oba nokola byokola fenna tukoowa ate kati generation ya generation enaku zino nti osanga nga mwenna mukola so twesi kyayogerako kituufu kwatinaako fenna tukomyewo saawa emu yoza ku bintu womala okoza ku bintu ati sikolayo kimu ndetekakyayinga nange ensanyuke naye kati gwe nokomawo n'otuula nolesi gwe omulembe gwa smartphone aba ku simu amanyina nogwanyuma naye gwe olyeyo oli mu bintu oli bungoye mayina n'olugezizi mulina housemaid ewaka oganza omukozi tanjereza mukazi wati neŋuma nengakanmukozi olugezigezi olulya naye ng'otudde olinzekkala kale atya kyaba housemaid omukyala bwoba mufumba mekinasa nti omusajja alya ku mmere yo excuse mwa sigamba nti nze atayagala nti nno agiryeko abajja agirya on the weekend likethatnaye ne weekend newetuka nga mukwano ndi mukow ouslip naawe ng'owebase okiwulidde ekyo because fenna tuli bantu weba bakuza mama wo yeyakukuza nta oyokuba nti olina kyomanyiko okufumba okiwulidde ekyo okay kiriwo ekiti neda olaba trese ekyaba housemaids ekisonga ngaeyo there are some ladies nga ladies nga ayina housemaid ne trust me nga tafumba n'obuliri bwo bwenyin to an extent n'obuliri bwasulamu nebbaawe abulekera housemaid kati kyowula nze sinenya ba housemaid abamu nga baagadde bakyo bakama babos yamanyi nti daddy katunkuma tamwagalira nawe weddeko kogana weyagale kati disite nakyente nedda omukasajja genda oyagalekeeri omukozi ono ayinza osirika naye engeri gyeyali atwala mukosi mukyala atuuka ekiseera omukozi atuuka ekiseera nga ya omanyi gwe olaba kati trace kankubulire omuntu akufako omuntu okumanyi natuuka ekiseera nga bw'okomawo oba wakatula osanga famiries ezimu ng'omwami akomawo omukazi nasigala mulamugamba hai n'omusajja natandida kusimu housemaid nayangwa naleeta akatunda namugjako bya tugamba alina kyaze nakyo nakitwalayo nasavinga sa naye nga yamanyi nti munnange bosi katunkuma tamwagaliramu nnyo nti ebinyeebwa byagaliramu ki gwelwobikozenobisyankalanya byonna ate era aba akyakola ki omukozi watuukira omumanyiwaba agenzeko ewaka nga ku christmas lwobikoze nayomba buyomba ati oba wamumanyiza oli kati bambi naye tomunenya nga atusekera nalaba nga oli akusinga mu ngeri mu bindala ate abakozi baba batuuzibwa ensonga zonna balikkiriya anti abakozi abamu aveewaabwe ng'agenze kukola naye bamusibire netandezi muzadde bwe atamugamba kolamugambakola nnyo yenna nga yayita mu nsiko kola nnyo wangula gamba n'abazadde ogwo omuze bambi abaana mubatendese bubi amanya sigale nze chase may nga mbadde nel rosemarina cacos 5256